Haleluya, haleluya. Agulumizibwe Katonda omulungi, tumuddize ekitiibwa n'amatendo. Mu biro bino tusinza, mu biro bino tuvunama, mu biro bino twewaayo nnyo. No matter the situation, weeweeyo maaso ga Kristo. Ayi kabaka ssebo, tuli mu maaso go. Tuzze emmiro olw'ekisa kyo n'obulungi bwo. Obulokozi bwo bulokola buli sekendi. Obulokozi bwo butusanga buli kadde. Katonda omulungi nannyini kisa, twaniriza ekisa kyo n'obulungi bwo n'okwagala kwo. Ayi Katonda, yegwe Katonda. Emmeeme zaffe buli lunaku ziggulibwawo okutegeera obulungi bwo. N'akaseera kano tuzze okumanya ebyo by'olaze eri abakazi n'abasajja, nti ono ye Katonda ddala, omutonzi w'eggulu n'ensi. Tukusinza, tuggulumiza ku lw'ekibiina ekinene. Mukama wange, omukono gwo gwa kisa n'okwagala kwo kisa. Obulungi bwo ye ttabaaza etwakira. Ekisa kyo kisa ddala, kisaasira buli mukazi n'omusajja eyeeyuna gye kiri. Mukama, tweyunye gy'oli kubanga oli mulungi. Tweyunye gy'oli mu linnya ly'omwana wo Yesu Kristo. Mwe tuddukidde emisinde okujja owooli ku Namulondo yo. Otusisinkanye kisa, obikozese kisa ku lw'abakazi n'abasajja ssebo. Tusaasire okuseseetuka kwe tuseseetuse mu kubeerawo kwo. Mukama, we tukoze nga ffe, bwe twogedde nga ffe, bwe tulowoozezza nga ffe, otuwe ekisa kyo. Katonda omulungi omwesigwa nannyini kisa, otuddiza okwagala kwo okw'olubeerera. Kabaka ba kabaka ssebo, tuwonga mu mikono gyo. Bw'ayinza oyinze, bw'asaasire osaasire, bw'omuluŋŋamye oluŋŋamye, bw'alagirire olagirire, bw'omwonyoonye. Yeggwe Kristo akola ebyekisa. Yeggwe Kristo asaanidde emisana n'ekiro. Tukusinza, tuggulumiza. Mukama wange, ekiro kya leero ke kibeere eky'omukazi ey'omusajja oyo agamba nti olwaleero njagala kulaba Katonda wange. Omukazi oyo agamba nti leero taata, njagala kulaba, njagala kuwulira, njagala kuwulira ku ddoboozi lyo nga lyogera gye ndi. Kabaka ba kabaka, abalwadde tubakwasizza, abasobeddwa tubakwasizza, kubanga yeggwe alina root plan ennungi. Tunaakusinzanga, tunaggulumizanga emisana n'ekiro. Katonda wange omulungi omwesigwa, jangu ofuge. Ayi Omwoyo Omutukuvu, tukwaniriza. Ojje driver waffe omulungi, otuvuge otutuuse, tunaagenda okuvaawo nga tugamba nti weewaawo ekikoze mu linnya erya Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Haleluya, haleluya. Nkwaniriza mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Nkwaniriza olw'ekisa kya Katonda. Mukwano gwange, mu nsi eno yanirizanga Katonda, lowoozanga ku bulungi bwe, fumiitirizanga ku kisa kye. Mwagale, yogera, langirira, kkiriza, omugambe nti oli mulungi ddadi, okola bya kisa. Yaani akwenkana, yaani akuyiiza ng'oli mulungi taata, ng'ondabisiza ebyekisa, ng'ontuusiza bwe mbadde sisuubira. Onzikuliddewo oluggi lwali lwannema okuggula, naye ekisa kyo kiramu gye ndi. Okoze bikulu Yesu, okoze bya kisa. Osaanidde nsitula emmeeme yange yonna ne ngikuwa. Katonda wange onsisinkana olwaleero. Katonda wange ondaba olwaleero. Katonda wange nkulaba olwaleero, gw'omutonzi w'eggulu n'ensi. Weebale gwakoze ebikulu, weebale gw'okoze eby'ensonga. Nkusinza, nkugulumiza, kubanga osaanidde. Agulumizibwe Katonda omwesigwa, gw'oyogerera ebigambo ebirungi bw'otyo, gw'okkirizanga emisana n'ekiro. Agulumizibwe Katonda akuumye, akuleze. Ensi eno nnyangu, ate erudde erimu ebibuuzo, naye nnyangu kwabo abategedde empya ze. Eyanguwa buli lunaku. Luubiriranga okuyiga okwagala kwa Katonda. Paatu, luubiriranga okulaba ng'oyiga okwagala kwe. Kwe kuliwa, kuyitawa, kutuukawa, ye akolera mu ki, ayimirira mu ki, aggulawo atya. Katonda oyo olwalira njagadde atya, aguddewo gye ndi aguddewo atya. Ekisa kye kiriwa, nze kisa, ne weetegeera nti oli kisa. My sister, my brother, ali ku Bible Empire ekiro kya leero, gwe kisa kya Katonda, gwe bulungi bwa Kristo, gwe ttabaaza ye, gwe enkondo ye.
gy'anoonya mu kukkiriza buli lunaku, gy'akwata ekitabo n'asoma. Gundi mwali mu kukkiriza nti mwali, gundi mwali mu kukkiriza nti mwali. Ekitabo ky'eggulu kisomwa abali mu kukkiriza, era abalindidde mu kukkiriza, abawangula mu kukkiriza. Mukama atulindira mu kukkiriza, gwe yatonda amulindirawo mu kukkiriza. Nti kino kyali olwaleero kitegedde nti yenze kukkiriza, yenze afuga okukkiriza, yenze afuga. Yaniriza Omwoyo Omutukuvu oyo agenda ebuziba mu kigambo, akutwala mu kukkiriza, akutooza mu kukkiriza, akwambaza okukkiriza, akubeezawo mu kukkiriza, akuwanguza mu kukkiriza, akwambaza omunagiro gw'ekisa mu kukkiriza, ye Kristo Yesu. Yebazibwe Katonda omulungi omwesigwa. Olwaleero oliwo gwandaba mu kukkiriza, ndiwo mu kukkiriza. Obumwa bwaffe bwatula kukkiriza. Obumwa bwaffe bulemeddeko bugenda mu maaso mu kukkiriza. Tebudda mabega wabula bugenda mu maaso mu kukkiriza. Kristo atuwanguza mu kukkiriza, atutuusa mu kukkiriza. Ekisa kye kituleze mu kukkiriza. Omukono gwe gutulabirira mu kukkiriza. Yeebazibwe Katonda omulamu. Agulumizibwe Kristo Yesu, kubanga okukkiriza kwe kutulera. Okukkiriza bwe kutulera kutukyusiza ebiro. Okukkiriza bwe kutulera kutuwanguza ensozi. Okukkiriza bwe kutulera kutulabisa Katonda. Okukkiriza bwe kutulera tulaba ekyo Kristo kyagala tubeere. Kubanga amaaso go galemera mu kukkiriza bwe gati, Kristo n'akugulira mu kukkiriza, n'akulabisa ebiri ewala, n'akulabisa ebiri ewala ne bisembera. Kubanga okukkirizako amaaso go gakumidde mu kukkiriza, emmeme wagisimba mu kukkiriza, omutima gwo waguteeka mu kukkiriza, otunudde mu kukkiriza, otunudde we bikyukira, otunudde we wabikolera, otunudde mu kukkiriza. Buli w'otunula mu kukkiriza Kristo, ensi nnyangu. Ebyo oyagala ogenda bitoola mu kukkiriza kubanga oli mu kukkiriza. Tunula mu kukkiriza ekiro kya leero olabe Kristo. Yesu Kristo yeebazibwe. Nsanyusa okulaba n'Omwoyo Omutukuvu asanyusa otulaba. Kubanga bwe tunula mu kukkiriza tumulaba, abeera naffe atweyuna, atulagirira, atukkusa, aseseetula, ajjawo. Singa tumwambala ne tulaba nti tulina ekyamaanyi kye twambadde, tulina Omwoyo Omutukuvu, Ssaabalwanyi, Ssaabamezi, asasira, aluŋŋamya, oyo nannyini ffe. Waliwo aluŋŋamya ggwe nange kubanga tutunudde mu kukkiriza. Buli lw'otunula mu kukkiriza omulaba yakutunuulidde, ayagala ojja amaaso mu nsi otunule mu kukkiriza. Bannange gwaniriza olw'ekisa kya Katonda. Gwatunudde mu kukkiriza, gwalinze mu kukkiriza, gwagenda okujja mu kukkiriza, gwagenda okutoola mu kukkiriza. Buli lw'otunula bw'oti mu kukkiriza, feesi yo n'ogibuka, no matter the situation, n'otunula mu kukkiriza, ogenda kujja mu kukkiriza Kristo. Yeebazibwe Kristo omulamu nannyini kisa. Eri abakazi abatunudde mu kukkiriza, eri abasajja abatadde amaaso gaabwe mu kukkiriza. Tunula mu kukkiriza guno omulungi, olabe oyo gwe wakkiriza, otoolemu oyo mwe wakkiriza. Ayagala otoole mu kukkiriza. Waliwo olw'ekyoyagala okubeera n'ayagala kijja mu kukkiriza Kristo. Kubanga bwe ziba ssente ezikigula toziyina, bwe ziba byonna by'oyagala matiriyo tomuyina, naye otunudde lwa kukkiriza, olindiridde lwa kukkiriza, oyagala kutoola lwa kukkiriza, oyagala kuwangula lwa kukkiriza. Yeebazibwe Kristo omulamu eri abakazi n'abasajja abatunudde mu kukkiriza, abaagala mu kukkiriza, abali mu kutoola mu kukkiriza, abaagala ebyabwe nga biri mu kukkiriza, abalindiridde olw'okukkiriza, abawangula olw'okukkiriza. Agulumizibwe Katonda omulungi eri abakazi n'abasajja abatunudde mu kukkiriza Kristo, abatunuulidde eggulu, abatunuulidde okukkiriza kwabwe nga kuli mu ggulu. Yeebazibwe akutunuuliza mu kukkiriza nga gw'olindiridde mu kukkiriza, amaaso go gali mu kukkiriza, gw'okwatidde mu kukkiriza, ebigenda okubaako bya kukkiriza. Wayawukana ku nsi kati okkiriza. Ensi buli okkiriza Kristo ebikolebwako bakukkiriza. Si myaka emeka, si kiki ekiremeddewo, naye otunudde mu kukkiriza.
ekitegeeza ogenda kulya mu kukkiriza, ogenda kutola mu kukkiriza, ogenda kwambala mu kukkiriza, bigenda kubaako Kristo mu kukkiriza. Buli watunula mu kukkiriza amaaso go gatandika okulaba fulu mu kukkiriza, ogenda kutandika obbiraba kubanga okkiriza, ogenda tandika obbitola kubanga okkiriza, ogenda tandika obbikwatako kubanga okkiriza, ogenda biwembejja kubanga okkiriza, bigenda kufuuka kubanga okkiriza. Agulumizibwe Kristo eri omukazi akkiriza ekiro kyaleero ekigambo okukkiriza. Omusajja oyo atola okukkiriza. Kyonna ekikubaddeko wakkiriza n'olaba batambula n'ogamba nange nja kutambula. Wali toyogerera nga tosobola kufumitiriza naye walaba batambula n'okkiriza okutambula. Yeebazibwe Mukama. Wakkiriza okutambula n'olaba aboogera n'ogamba nja kusooka okujjobojja naye nja kwogera ne bikolebwako. Okukkiriza kututandika ku makya nga tuvudde mu nda y'abamaama baffe. Tulaba bamaama nga bakaaba olw'ebiso oba olw'okusindika woowe naawe n'otandika omuyambako okukaaba olw'okukkiriza. Omwana atandika okukaaba lwakukkiriza. Agulumizibwe Katonda omulamu. Ekyo n'ekibeerawo kibeera kukkiriza. Kyokkiriza ky'obeera, kyokkiriza kye kiwangula, kyokkiriza kye kikulembera. Siteepu zonna omwana akkiriza n'agamba edda nkoyo okundera bw'oti. Kati njagala kutuula nakkiriza okutuula. Ky'oyagala ogenda kutuuka omulembe omujja ng'okkiriza ku kubeere, ng'okkiriza okibeere okukkiriza. Bw'onokkiriza bigenda kwanguwa, bw'onokkiriza ogenda bitoola, bw'onokkiriza ogenda bibeera. Waliwo akuyambako mu lugendo. Yeebazibwe Katonda omulamu. Agenda okuyambako mu lugendo waali wajja naye. Ye mubumbi, ye Ssaababumbi. Yeebazibwe Kristo wo, yeebazibwe Kristo wange. Ansimbye olw'okukkiriza, anjagadde olw'okukkiriza, atuwembezza olw'okukkiriza, atusaasidde olw'okukkiriza. Ekisa kyo kabyokkiriza okuwonyezebwa ng'owona, kabyokkiriza okuzaala ng'ozaala, kabyokkiriza okufumbirwa ng'ofumbirwa, kabyokkiriza obuwanguzi nga bujja, kabyokkiriza teri ddoga eri Patrick kibeera kubanga okkiriza. Ekiro tekikyabadde nti yes kati mpangula ng'owangula. Waliwo ettabi lye bayita kukkiriza. Waliwo ensi eri mu kwogera olw'okukkiriza. Y'ensi misana n'ensi kiro eyogera. Yeebazibwe Katonda omwesigwa olw'okukkiriza. Yeebazibwe Kristo ayambaza abakazi n'abasajja olw'okukkiriza. Kyonna kyoyagala okutoola n'okibeera ogenda kusooka kikkiriza. Bw'onokkiriza nti kati nina omulembe gwe njagala okubeera gugenda kubaako mukwano gwange. Bw'onokkiriza nti amaziga gakome gagenda kukoma. Bw'onokkiriza nti kino ssebo kirina okukalira kigenda kukalira kubanga okkiriza kiveewo. Amiina. Agulumizibwe Kristo Yesu olw'okukkiriza. Okukkiriza. Okukkiriza kutulabisa eggulu liri wala ne tuliraba. Okukkiriza kutununuza eggulu ne tuliraba ne tulyekkenyinya kubanga tulaba olw'okukkiriza. Mukama yatuwa amaaso olw'okukkiriza tulabe eggulu. Olw'okukkiriza ogoba embeera ebadde mu bulamu olw'okukkiriza n'evaawo. Mukama waffe yeebazibwe olw'ebigambo Omwoyo Mutukuvu byalese gye tuli. Buli lw'oyambala kibayita okukkiriza waliwo ebigenda okutandika okweyuna kubanga wabikkiriza. Ky'otannatuukako tonnakikkiriza. Naye olunakkiriza bw'oti ng'okiraba. Kabira n'okkiriza n'ogamba nti kati nzikiriza okwagalibwa mu nnyumba wano wendi. Oba wano wendi ku mulimo wendi n'oyagalibwa. Nzikiriza okwagalibwa bano abadde bankuba n'empi. Okwagala kugenda kujja kubanga okukkiriza kati okkiriza ogaanye amaziga kati okkiriza okwagala kati kugenda kujja kubanga okukkiriza kati ogenda kubeera. Bw'onokkiriza obuwanguzi nga bujja. Mukama waffe yeebazibwe atenderezebwe Kristo Yesu. Waliwo bwe tunakkiriza tugenda kuwulira nga misana ayogera. Bwe tunakkiriza tugenda kuwulira ekiro nga atuwa amagezi. Agulumizibwe Kristo Yesu ku mulembe gwaffe guno. Atuyita mu maaso ge olw'okukkiriza.
tuli mu maaso ge lwakukkiriza okukkiriza. Kati nzikiriza embaga, kati nzikiriza okuzimba, kati nzikiriza okuzaala, kati nzikiriza guno mulembe gubeere ku nze ngende mu Amerika. Manyi buli muntu ayagala Amerika, n'omwana omuto ayimba Amerika, Amerika, Amerika. N'abali e Dubai baagala tegenda Canada. Kati okukkiriza kwabwe bakuteeka Canada, bakuteeka mu Amerika, bakuteeka Bungereza. Era connection ezisinga abaana abavaawo abava ebuwalabu bakkiriza kweyongerayo, tebakkiriza kudda eno. Batono abaagala okuddayo ewa Ssekyondwa banywere mu ggama ezabongoka. Nedda. Batono nnyo abaana abo ab'obuwala n'ab'obulenzi ayagala kweyongerayo. Batono nnyo abawala ayagala okuddayo ewa Ssekyondwa mu ggama ezabongotoka oba ezabongoka. Olw'okukkiriza kututwala mu maaso, tekutuuza mabega. Olw'okukkiriza kukulinnyisa ku misota ne kitakola akabi n'akatono, kubanga wayambala okukkiriza nti omulabe takyanjoga. Omulabe n'otandika omugyamu swiki ng'alaba akulaba. Waliwo omulabe alina okukulabako n'otandika omukenenula nga tamanyi nti omukenenula. Yamanyi agira naye ng'emmeeme ye ekuma muliro. Waliwo wogenda okukuma omuliro olw'okukkiriza. Yeebazibwe Kristo Yesu, atenderezebwe omulungi Yesu. Tuli ku siteegi eya Nayamani. Yakkiriza emirundi 7. Nayamani yakkirizibwa okunnyikibwa emirundi 7 ne bamugamba ssebo 7. Gumu n'addayo mu mazzi, 2 n'addayo mu mazzi, 3 n'addayo mu mazzi, 4 n'akkiriza ekigambo kya musajja wa Katonda. Waliwo ekigambo ky'oyagala okukkiriza kikola omulimu mu ggwe. Nga Nayamani bwe yakkiriza n'agamba enough is enough, ebigenge binvaako nzikiriza. Kyonna ky'oyagala okubeera ogenda kusooka okikkiriza kikubeeko mukwano. Era ogenda kweyunira okukkiriza kujje gy'oli nti kati ndi boss, ngenda kubeera nga boss, ngenda kwogera nga boss, ngenda kukola nga boss. Lwakukkiriza kwe kugenda okukola ebyo. Kabyokkiriza ogenda kulabako, ogenda kutoola kubanga okkiriza. Ky'otanakkiriza togenda kiraba, naye bw'onokkiriza ogenda kiraba. Waliwo ekikuliiza okikkiriza kikubeere nti wano nze wembadde ndootera ebirooto ebibi, kati nzikiriza birungi, ebibi mbigobye kubanga okkiriza. Baako ky'okkiriza okirabe. Nayamani yakkiriza ekigambo kya musajja wa Katonda n'ayinnyika emirundi 7. Olususu lwe ne ludda ng'olw'omwana omuto kubanga yakkiriza. Kati weetaagayo okukkiriza okupya. Amiina. Agulumizibwe Katonda atwambaza okukkiriza. Agulumizibwe Kristo Yesu nannyini kukkiriza. Atenderezebwe oyo Kitaffe ali mu ggulu. Nannyini nsi eno. Kyeweetaaga mu nsi eno kukkiriza ekipya ku ggwe, obuwanguzi ku ggwe, ettabaaza eyaka. Waliwo ky'oyagala nga bakiyita kukkiriza. Togenda kusigala nga weewumbye bw'oti. Olwo oba owanguddwa. Baako ky'okkiriza mukazi gwali ku Bible Empire. Y'ensonga kibadde tekinakutuukako kubanga tokikkirizanga. Musajja gwe waliwo ky'olina okukkiriza. Omulabe tagenda kusinga maanyi. Kkiriza nti Katonda gw'olina awangula omulabe. Wanki? Kkiriza ebipya, kkiriza obuwanguzi. Kkiriza ky'oyagala kikutuukeko, kikkirize. Buli lunaku kyatule nti nzikiriza kino taata. Taata olwaleero nzize mu nnyumba yo nga nzikiriza kino kimbeereko. Nzikiriza. Nzikiriza obuwanguzi, nzikiriza obulokozi. Nzikiriza gwe omulokozi okundokolanga buli lunaku n'okundagiranga buli lunaku kubanga ye gwe muwanguzi wange. Taata kino kye nzikiriza. Oli mulungi ssebo.
obadde obinoonya naye nga tewabikkiriza. Osobola okumala emyaka ne10 kubanga tewakkiriza. Naye okkiriza nga kisembera nga kijja ng'okikwatako ng'omulembe ogukukyuka. Kubanga wakkiriza. Bako kyokkiriza okirabe. Bako kyokkiriza okitole. Ensi eno nungi. Kabyokkiriza okubeera nga kiba. Kabyokkiriza okutoola ng'otoola. Kabyokkiriza okuwonyezebwa ng'owona. Nti Mukama leero seebase tulo naye ntoola okuwonyezebwa kwange. Ntoola okusumulwa kwange. Kubanga okkiriza okusumululwa nga kubeera. My brother, my sister. Okkiriza ki olwaleero? Okkiriza omulembe gwo. Kubeera omulembe ogw'enjawulo. Ogenda kiroota. Ogenda kiraba. Ogenda kikwatako. Kubanga okikkiriza. Yesu Kristo agamba nti obubonero buno buno agendanga n'abo abakkiriza. Banaagobanga emizimu mu linnya lyange. Banaayogeranga ennimi empya kubanga bakkiriza. Obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaagobanga emizimu mu linnya lyange. N'okwogera ennimi empya bagenda zogera. Kubanga bakkiriza. Kyokkiriza kyogenda okubeera. Osooka kukkiriza. Obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Kabyokkiriza okulaba Katonda ng'atuuse. Kabyokkiriza okubeera ow'enjawulo ewammwe ng'obedde. Kabyokkiriza embaga ng'ogiraba. Kabyonokkiriza okuzimba ng'ozimba. Kabyonokkiriza okuzaala ng'ozaala. Kabyonokkiriza okuvuga ng'ovuga. Kabyonokkiriza obuwanguzi nga bujja. Kabyonokkiriza okubeera omuliro nga guba. Kyangu nnyo. Kabyogamba nti taata nze nfuula muliro. Ogenda tandika okwokya. Nga ne wolinnyo obulinnyi buwaka. Kubanga wakkiriza kiba. Taata nzikiriza okuweereza. Ye ng'asimula amafuta. Teyejjusa. Ensi eno eyimiridde ku musingi kukkiriza gwe gutulabisa Katonda. Kabyonokkiriza mpulidde abaana bangi ng'agamba nti ne mu nnyumba mwakola anyuka ssaawa 9 ne bamukuba n'omukuba. Mwana gwe bako ekigambo ky'okkiriza ekirala. Kkiriza enkyukakyuka mu nnyumba eyo egenda kubeerawo mukwano. Kkiriza Katonda. Zabbuli 19. Zabbuli 19 njagala tukkiriza okuva wano lwaleero. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Zabbuli 19 olunyiriri olusooka. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. N'ebbanga libuulira emirimu gy'emikono gye. Ebbanga lyolaba ddene ate paamu. N'ebyogera emirimu gya Katonda. Emirimu gy'emikono gye. Naye eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Mukwano gwange ali ku Bible Empire ekiro kya leero. Sometimes tusoma Bible ne tutasaayo mwoyo naye waliwo ebigambo byoyagala nange byenjagala bifuuke tabaze namu mu bulamu bwaffe. Bituwa okusitula okukkiriza Katonda. Gwakkiriza Katonda. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Mukazi gwa ndaba oli wansi waggulu. Olaba ekitiibwa kya Katonda. Ebbanga lyogera emirimu gy'emikono gye. Naye wulira. Omusana gugamba ebigambo omusana. Omusana gugamba ebigambo omusana. Ng'ebigambo ebyo bya mukazi ono ali ku Bible Empire. Ebigambo ebyo nga bya musajja ono ali ku Bible Empire.
Omusana ebigambo bye biri kukwogera bikulaakulanya, bizimba, bikuza. Omusana gugamba ebigambo omusana. Yagamba mwe muli musana gwansi. Wangi musana gwansi. Oli musana gwansi. Ani oli musana gwansi. Naye wulira Bayibuli, ebigambo by'omu Bayibuli bya ngero. Ayo Omwoyo Omutukuvu ssebo tula ku bakazi n'abasajja. Olw'ekigambo kyo kino kyoleese mu maani. Ekigambo kyo kikolera omukazi n'omusajja olwaleero. Ng'omusajja okuva ku nze okutuuka ku musajja oyo. Omukazi okuva ku mukazi ow'omu nnyumba eno mukyala muliira. Kitambule kibune ensi yonna ku lw'abakazi bonna. Yeebazibwe Mukama. Ekigambo kya Katonda musana, oli musana gwansi. Kyogera. Omusana gwogera. Omusana gugamba ebigambo omusana. Omusana gwogera n'omusana gw'ensinga yeggwe. Omusana gwogera obuwanguzi eri omukazi. Omusana gwogera obuwanguzi eri omusajja. Omusana gwogera eri omusana kubanga oli musana gwansi. Ndi musana gwansi. Ensi eyo giwangula ensi eyo kubanga Mukama yagikuwa. Ensi eyo giwangula. Weetaaga kuwulira ebigambo ebikwogerwako. Omusana gwogera eri omusana. Kyolwaleero okwata obuwanguzi bw'omukwano. Omusana gwogera nti mukwano gwange gyatugende ffenna. Gwolowooza akasana pereketi akakwogeza. Naye kalina bwe kali mu kugamba obuwanguzi. Kateekeko ebirowoozo kakulagirire. Kakuvumbule. Yagamba mwe muli musana gwansi. Omulokozi Yesu. Naye wulira ekigambo kya Mukama Katonda olwaleero okunnyonnyola kujja. Olwaleero nze kuwangula, nzize kuwangula olw'ekisa ky'Omwoyo Omutukuvu. Tuli mu Zabbuli 19, tuli ku lunyiriri lwa 2. Omusana gugamba ebigambo omusana. Ndi mukazi gwe wangula, musajja gwe wangula. Omusana guli mu kugamba. Gaggawala. Nyweza Katonda. Nyweza eyantonda. Nyweza eyakutonda. Tuli baaluganda munnange. Tuli baaluganda leka tusabe taata. Nze kankumulisize saba. Kawoola. Omusana gugamba ebigambo emisana. Gugamba musana gunne waagwo. Kubanga eyabatonda y'omu. Nze kankumulisize mukwano gwange Nannyanzi. Kankumulisize. Kankulagirire munnange. Gugamba naye towaddeeyo. Akasana kanjokyeza nze. Naye gwina ebigambo bye guli mu kugamba ng'obyetaaga. Omusana gwogera gy'oli. Omusana gukulagirira nti katumukowole yatutonda munnange akuwa omukisa. Katumukowole yamukutonda akuwa by'oyagala. Omusana gwogera ebigambo nga gwogamba omusana. Omusana gwogera n'omusana kubanga yatutonda ali omu. Ye mutonzi w'eggulu n'ensi. Munnange kaakati kantubuulire. Omusana gwogera. Omusana gutubuulira ne tetuwulira. Yeebazibwe Katonda omulungi olw'omukazi ataddeyo omwoyo. Olw'omusajja ataddeyo omwoyo. Omusana gwogera. Gugamba ebigambo oba ekigambo omusana. Munnange wangula. Eyatutonda awanguza. Eyatugutonda awanguza. Waliwo omusana we gulina okulagirira n'otuuka ne gukumulisiza. Ne gugenda nga gugamba ebigambo ebirungi paka ng'otuuse ku buwanguzi bwesibeeko. Gugamba ebigambo eby'obuwanguzi. Paka ng'oli mu kadaali, paka ng'oli mu nnyumba yo, paka ng'oli mu bizinesi yo. Gukuume.
Yebazibwe Kristo mukwano gwange ali ku Bible Empire. Waliwo omusana guli mukulagirira. Gwogera ebigambo gy'oli. Yatonda mwesigwa, akola ebyesigwa, asaasira, asumulula, ajjanjaba, agaba obufumbo obutukuvu, agaba emikwano emiramu, agaba obuwanguzi, alagirira. Omusana gwokya abalogo. Omusana gugamba nti nze nsobola ndagirira we bali mbokye baaba. Omusana gwogera ekigambo mu kutu eri omukazi eyewaddeyo okuwulira, eri omusajja eyewaddeyo okuwulira ekigambo kya Katonda. Wangi munnange, yebazibwe Kristo omulungi. Waliwo ekigambo ky'oyagala, waliwo obuvumu bw'oyagala, waliwo amaanyi ga Katonda g'oyagala, waliwo okubeera kw'oyagala. Ng'ekigambo kiva eri musana ne kijja gy'oli. Ekigambo ne kiragirira omukazi n'atuuka. Omusajja n'awangula, omusajja n'alaba Katonda, omukazi n'alaba Katonda. Ensi eno gye tulimu ya Mukama n'okujjula kwayo. Yebazibwe Katonda omulamu. N'ekiro kiraga amagezi. Ekiro kiraga amagezi. Ekiro kiraga amagezi. Ekiro kikulaga amagezi agagenda okuzimba. Kigenda kuteekako akasengejja k'amagezi. Ekiro wano we tuli tunoonya amagezi ga kiro. Eyabumba ekiro, eyatuteeka mu kiro, kati tuli mu kiro, naffe tuli kiro, kati kiri mutuwa amagezi. Ekiro kirimu kuwa amagezi ga buwanguzi. Oli mukuleka ku magezi ga kiro. Haleluya. Yesu Kristo yebazibwe mukwano gwange. Ensi eno tewaliwo ky'olaba nga si kya Katonda. Tewaliwo ky'olaba nga si kya Katonda. Kati ekiro kiri mutuwa amagezi gaakyo, obuwanguzi, okutuuka kwaffe, okwata ku byaffe, kitulagirira amagezi. Omukazi afumiitiriza, omusajja afumiitiriza, yeemaakinga, yeekweshoninga, yeebuuza ebibuuzo bingi, yeetiikinga, yeewa akabonero aka afu, akyusa endaba ye y'ebintu kubanga ali mu kiro eky'amagezi. Akyusa omulembe, kiro amukyusiza omulembe amuwa kiro magezi. Nti ensonga eno ngenda gyaŋŋanga ntya, ensonga eno ngenda gikwata ntya. Ayi omwoyo mutukuvu yiwa omwoyo wo ku bakazi n'abasajja bali ku Bible Empire ekiro kya leero. Wabeewo omukazi ava wano ng'ekisa kya Katonda kimuyiikidde. Wabeewo omusajja ava wano ng'ekisa kya Katonda akireze ne kijjula ku ye. Haleluya. Mukwano gwange, agulumizibwe Katonda akulagirira. Ky'oyagala tekigenda kuva mu ggulu ng'emmaani. Nedda. Weetaaga etabaaza ennamu, neetaaga etabaaza ennamu. Katonda yakuleeta nakyo. Bwe wava mu nda ya maama wajja nakyo ku nsi eno, oli nakyo. Kabi wafuluma mu nda ya maama wo, buli kimu ky'oyagala n'omwami wafuluma naye, n'omukyala wafuluma naye, n'obugaga wafuluma naye, n'okuweereza Katonda n'omutya wafuluma nako. Kyafuluma weekiri ku nsi. Emisana kyogera, misana akyogererako. N'ekiro akiwa amagezi. Naye wakati awo wabaddewo omwala ogubutakikkiriza. Ky'oyagala ogenda kikkiriza. Abasajja bano bakulere oba abakyala bano. Kiro n'emisana abikwase. Kiro n'emisana akuwa amagezi. Misana ayogera ennyo ng'akikulaga. Ti mukazi gwe kyobadde onoonya kiikyo, musajja gwe kyobadde onoonya kiikyo. Misana agenda kulagirira kikwatako.
agenda kulagirira we kiri n'ogenda kijja. Yeebazibwe Katonda waffe nannyini kisa nannyini ekyo kyatugabira ge magezi ge. Yeebazibwe Katonda eri abakazi n'abasajja abashayalinze. Mukama akuwa omukisa akusanyuse. Waliwo ayagala ekigambo kino ng'alina okutereeza essaala ye mu kiro anoonya amagezi. Waliwo abakazi n'abasajja ng'olwali anoonya amagezi ng'ebyensi yabifuna naye nga atya n'okukola. Alina biliyoni za ssente naye atudde ennaku zaawo sina kindi ziwumbye n'okuwumba ezimu. Naye ng'ayagalayo ekiro ekimuwa amagezi kye kino nga gwagenda kimutuusaako naawe Mukama akuwa ekyomuyiika. Mukama waffe yeebazibwe. Sewali bigambo newankubadde olulimi eddoboozi lyabyo teriwulikika. Eddoboozi ly'olulimi eddoboozi n'olulimi lwa kirono gw'owulira tosobola biwulira, naye kikwetaagisa gifuti okutuula wansi ogambe kati bino biro byange nzikiriza. Ekigambo kino kyatandise mu kukkiriza. Oyagala bikubeeko naye wabikkiriza? Katusabe. Oyagala kikubeeko naye wakikkiriza kikubeeko? Oyagala kikubeeko era okiyaayaanira naye wakikkiriza kikubeeko mukwano? Wakikkiriza kikubeeko? Bingi buli mukazi byayagala oba omusajja ali ku bayiba empale naye wakkiriza kikubeeko? Agulumizibwe Katonda omulamu. Wakkiriza kikubeeko? Ensi esaba n'esaba naye nga takikkiriza kimubeeko. Nzikirizibwa ssebo okuwonyezebwa. Ntoola okukkiriza ayi Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mponyezebwa ekiro kya leero ntoola nzikiriza ssebo. Ntoola okuwonyezebwa kwange Yesu. Ng'okuwonyezebwa kujja gy'oli. Ntoola okulaba omwami wange. Nzikiriza kimbeeko. Kubanga otodde okukkiriza nga kibaawo. Kabyotoola okukkiriza nga kiba. Kabyotoola okikwatako ng'ogamba taata kino ntoola. Okwata ku bisimuluzo by'amaka gange, eby'amaka gange, eby'olusuku olwange. Kabyotoola nga kijja nga kikubaako. Kubanga lwaki kigenda kukubaako? Mukama yakuteekawo okulaba ekitiibwa kye n'okulaba omulimu gw'emikono gye. Katonda yakutooza okibeeko. Tewaliwo nsi gy'olimu nga ndala nga gwe nsi gy'olimu yakulemererwa. Nedda. Kkiriza okitoole, kkiriza okibeere, kkiriza okirabeko, kkiriza okifune, kkiriza okinyweze, kkiriza kikubeere, kkiriza okifuge, kkiriza ebigere by'okukyusibwa, kkiriza feesi yo okufuuka omuliro. Oyo akola bikulu eri abo abakkiriza. Olwaleero mukazi gw'okkiriza, tokkiriza ng'okyamuse naye okkiriza okutoola mu Katonda. Okkiriza okuwulya eddoboozi amagezi agayita ekiro. Okkiriza ekyo. Bingi bye tusaba, bingi bye tukoowoola, naye bw'okkiriza ne bwe kiba kimaze emyaka emeka kituuka. Kituuka kubanga okkiriza okitoolera wansi w'eggulu.
eggulu lino litugabira byonna bye twetaaga. Nagamba waliwo abantu bwe baba bakuwanyisa boogera. Nebaza Katonda. Uno munnange. Misana nga akusitula. Misana nga akwasa kiro. Kiro wa magezi. Misana ayogera. Eddoboozi lye n'otaliwulira. Munnange mugambye uno mumpeera amagezi. Tampuliriza. Misana nga akusitula. Misana bw'aba akugabira kiro ayogera n'ekiro. Mukwasiza munnange patulo uno. Kati kiro nga akulinda kubanga kiro magezi. Kiro ng'olyoka okola bw'oti maama nnyawo ssebo. Omuntu alabye. Omuntu abonyeebonye. Naye kiro ayagala otegeere. Omwenyumirizeemu nti kiro yampa amagezi yankyusiza okukkiriza. Tuli mu Bayibuli. Zabbuli 19. Tuddemu okutandikirawo. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Eggulu lyogera ne bwe liba lissa ekitiibwa kikka nga litonyesa enkuba. Ekitiibwa kya Katonda kikka. Ekitiibwa kya Katonda kiva waggulu ne kikka ne kifukirira nga tugamba maama omutonzi w'eggulu n'ensi aleese atojesezza. Eggulu ne lyogera ne lirangirira. Eggulu ne lyogera litonyesa kwona atakkiriza. Eggulu lifukirira atakkiriza. Naye nga ne wayimiridde wafukiridde wawe. Ekitegeeza naawe salenda kubanga naawe oli buwe. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda. Amaanyi ge gakka ku bakazi n'abasajja. Mukazi gwe musajja gwe ensi yonna gy'olimu tewaliyo myezi 10. Guli ogwo. Tewaliiwo njuba 5. Nedda. Eryemu. Eyatonda enjuba yatonda omwezi yatonda gwe nange. Kati olina by'oyagala. Naye akatabi kw'otudde n'omuti ogwo gw'otuddeko si gwe wagutonda. Otudde ku ttabi complaininga lwaki nze. Naye nga n'ettabi kw'otudde lya Katonda. Eyizo litulako emisana oba ekiro. N'amatama g'okutteko ge yagakuwa. Ne Mukama okoze otya? Kyotuddeko ne kyokomplainingirako ne wekyemulugunyako kya Katonda. It's better. Ne tukyuka n'atukyusiza omulembe. Ne tutegeera obuvo n'obuddo. Ne tutegeera nti tulina ow'amaanyi. Ensi gy'olabanga ekulemeredde. Gy'oyambazizza complaininga. Wonna w'otunula wa Katonda ne w'otudde. Ne ky'oyambadde. Ne ky'olidde ne ky'onywedde kya Katonda. Era kifuuka omukisa gy'oli. Byonna by'olaba ne byofumiitirizaako tekuliko kikyo. Naawe wennyini toli wuwo. Singa wali wuwo, singa okubye omutima gw'empi bannange. Mutima gwo nnimpi. Yakweka omutima kubanga toli mwesigwa. N'agukweka mu ggwe kubanga si ggwe toli wuwo. Ggwe toli wuwo. Oli wa Katonda. Oli mwana wanda yaggulu. N'omutima gwo yagukweka. Omutima gwo gukomplainize.
era okoma wano kubanga we kucomplaining nga si wuwo ne we kutudde si wawo. Abakazi nga mukutudde emitima kundi amenya omutima n'omubuuza kumenyesiiwa omazeemu amaanyi nze wakyo mpaayiriza Katonda ompaayiriza oyagala kunkubya migozi malamu abantu amaanyi. Yesu Kristo yeebazibwe. Waliwo ebyogera mu nsi eno ebbanga lino lyentuddemu lindaga omulimu gwa Katonda. Sisobola disitula lino ebbanga wentudde wano sisobola disitula wabula ndyeyagaliramu olw'ekisa kya Katonda ne muga weebale taata okundaga omulimu gwo taata weebale munnange. Kati eno ensi gy'oyagala ekukyukire tunoolya omusajja gwe bayita misana n'ekiro. Abakazi singa beesokolamu dda abaana yeebaleko bannange kubanga bali mu bo. Singa babeesokolamu dda yagamba olimba. Ekyo kitiibwa kyange. Banoonyeza abaana baali ejjeemu be baagala naye Mukama Katonda akulaga nti n'omwana siiwo wa musajja njebaleko. Haleluya. N'omwana gwe wasitula emyezi 9 tebamutuma Nakalyango bamutuma Muliire. Yesu Kristo yeebazibwe. Ekitiibwa kiddayo ew'omutonzi n'ewaggulu n'ensi. Mukazi gwe olwaleero tugenda kusaba essaala. Musajja gwe tugenda kusaba essaala. Weebale kwagala Katonda mu mazima ne weewaayo mu mazima. Okutegeera ebigambo bye. Akola ki? Ayogera ki? Agulumizibwe Katonda mukazi gwe ali ku Bayibuli empaya olwaleero. Atenderezebwe Katonda omulamu gye tuli ffenna. Nannyini kisaasaanidde akola bikulu. Mwesigwa. Waliwo eddoboozi eryogera erikulera. Munange batutonda ffenna tocomplaininga. Nsaba nkulagirire bangamba nkulagirire nkumulisize. Musana ayogera. Njagala tuwulire olwaleero tubeeko okuyiga kwe tujjamu tutwale ekigambo kya Mukama nti nsonga nnene. Obudde bwe bukya kiro naddayo kiro akuwa ekirooto. Abakazi abasinga bafuna ebirooto olw'okusinga we basiiba. Abasajja abasinga bafuna ebirooto okusinga bw'asiibye. Kyosiibye waganye okulaba misana ekitiibwa kya Katonda. Musana akubuulira eddoboozi lye mwogerezeganye kubanga ali mukugamba munange bukedde mulisiza abasajja n'abakazi abasaba eri Katonda. Mulisiza gundi tunuulira ng'ogaana kumulisiza ng'okomplainingira mu misana ng'olyoka oloota ng'eŋŋamiya ziggoba. Ogenda okuloota ng'eŋŋamiya zikugoba. Musumba nze simanyi kyambaako naawe nti nange ate ki nkoze eki? Naloose eŋŋamiya zingoba. Misana tewamukozesezza. Misana tewamukozesezza mukwano gwange. Wulira Bayibuli.
Olunyiriri lwokubiri. Omusana gugambe ebigambo omusana. Omusana gugamba ebigambo omusana. Omusana gwogera obuwanguzi ku musana. Omusana gukulangirirako omwami. Omusana gukulangirirako obuwanguzi. Omusana gukulagirira okukwata ku bibyo. Gwogera eri omusana. Mukama waffe yeebasibwe mukwano gwange. Omusana gwogera ne gugamba omusana. Kubanga oli mu musana. Naawe oli musana gwogera. Nti olwaleero tuteese. Oyagala tulagewa. Omutonzi alaba. Nze antumye gy'oli. Y'ensonga lwaki akukkiriza ontambuliremu. Ontambuliramu n'oyagala ki? Ontambuliramu oyagala ki? Omusana gwogera. Mukwano gwange tuli mu Bayibuli. Wuliriza nnyo Omwoyo Mutukuvu kyagamba ekkanisa. Omusana gwogera. Mukazi gwe nti ye musana. Ekigambo ky'oŋŋamba olw'ekyo bw'oŋŋamba kyambaga kyamaka nkooye ssebo okubeeramu nga sirina mwami. Yogera n'omusana guli omulala gujje gunnonye. Omusana gwogera. Gugamba ekigambo omusana. Waliwo ekigambo ekirina okugambibwa omusana. Kyatumibwa dda kijje gy'oli. Ekikyusa omulembe gwo. Naye omusana tubadde tukuyitamu nga tuguzitoyezza. Nga bye tukutte guswala. Ekigambo ne kijja okuva eri omutonzi w'eggulu n'ensi. Naye mmwe mulowooza mmwe mwetonda. Nti nedda ssibu. Mumanyi nti mbaagadde. Naalibakomezaawo we mulaba kumpi nnyo. Naye nabalaga n'obwengula. Mbalaze ebbanga musobole okwowola ebyammwe bikke. Nabateerawo ekiro mukoowole amagezi. Naye temufuddeeyo mulowooza muli kyemeza. Mukama otulaga ebibye. Fe abamutegedde. Mukwano gwange nkusabira. Tegeera nnyo empya za Kristo. Katonda akulaze. Teekamu ekitiibwa. Eggulu ligenda kwogera. Buli ekinatonyanga ku nnyumba yo nga kikuba mukisa. Ng'eggulu lye lyogera. Ng'eggulu litandika okwogera buli w'oyita nga lyogera. Nga lyogera n'ekiro n'emisana. Ogenda tandika okuwulira amalobooza. Omwoyo Mutukuvu agenda kusaasiranga buli w'onoowetanga. Buli w'onooyitanga bw'oti. Omwoyo Mutukuvu asaasira. Kubanga ebyogera biva eri Katonda. Yeebazibwe Katonda omulungi. Agulumizibwe Kristo Yesu. Oli mu mulembe gwo ogukyuse omulembe ogwalemerawo. Ekigambo kya Katonda bwe kyajjira Nayamani. Nga bw'owulira kijjizza olwale gy'olina gyendi. Ekigambo kyagamba mugende mumugambe. Yennyika emirundi 7. Nti meka taata nti 7. Yagenda lwa kigambo. Neyennyika emirundi 7. Nayamani n'agenda emirundi 7. Agenda okuvaayo gw'omusanvu nga muto. Nga bebe. Kibubu. Bwe yavaayo olw'ekigambo kya Katonda kyanywezebwa ku ye. Kubanga omusajja wa Katonda yakyogera ne kinywezebwa ku ye. Kyanywezebwa oba misana kyayogera gy'ali. Kyayogera ekigambo kya Katonda ku Nayamani misana. Ekigambo kya Katonda ne kinywera ku Nayamani. Mukazi gwe musajja gwe. Waliwo ekigambo ekinywera gy'oli olwaleero.
ndabye ebigambo nga binywera eri abakazi n'abasajja bawangudde bakutte ku byabo. Kiro agaba amagezi, aleeta, ayawula, agabanya, ffenna ne tufuna. Naye ensonga lwaki tuloota bubi ne tulaba ebintu nga tebijja? Kubanga tonnakkiriza kyoyagala kubeera. Kkiriza ekiro okuba ng'olina omwami. Kkiriza emisana ng'akuvuga mu motoka nga mugenda mu bizinesi. Kkiriza Katonda yatuteeka ku minsaani, ayagala nnyo tumuwulirize. Olwaleero weeraba, oyagadde n'ogamba abantu bandisappointinga. Kiro yakulaba, misana n'akulaba, ali mu kusitula, akuyiire bikuleme n'okusitula kubanga yakulaba. Misana yakuloopa ewa kitaffe ayiza ebintu byonna. Ti omusajja oyo Patrick ayagala ate ayagaliza. Ekigambo kinywezebwa. Munange nga misana wayagala abantu emisana. Ekigambo kya Katonda ne kinyweza olw'okwagala. Ekiro ne kikwongera amagezi, ne kikuwa okufumiitiriza okuwangula. Ensi n'etabuuza nti Mutesi yawangula atya. Ensi n'etabuuza kubanga yategeera. Misana kyeki, kiro kyeki. Yaani andaga eggulu lino ery'enjawulo. Emisana ne ndiraba nga ntuukawo bulungi, ate ekiro ne ndaba nga nina kumulisibwa. Amagezi ne gajja. N'obuuza kiro n'akuwa amagezi kubanga kiro magezi. Mukwano gwange ali ku Bayibuli empale. Mukama akyusa omulembe. Katonda akyusa omulembe. Katonda agaba omulembe. Kubanga omulembe gw'oyagala ogenda gufuna nga buzibeera nga buki. Nakimanya ekyo. Mu kulokoka topulitendinga. Yatula omutonzi w'eggulu n'ensi. Topulitendinga mu kulokoka, topulitendinga. My dear sister, my dear brother, don't pretend. Topulitendinga eno tewajja kubbayo. Eno tewajja kubbayo. Topulitendinga mu Kristo. Ogenda kwekwekawe watali misana na kiro. Bannange Yesu yeebazibwe. Wawe ogenda okwekweka watali misana na kiro. Kyoyagala oyagala kirabako emisana. Kyoyagala oyagala kirabako ekiro. Omusajja ayambala ennaiti. Omukazi ayambala ennaiti, muyimire ku balukoni ennene nga muzeetooloola. Ng'emisana olaba n'ogamba ne bwanannyuka agenda kudda. Mukama waffe yeebazibwe. Ne bwanaakola kyagenda kutuuka. Eno ensi Mukama wagenda okukyusiza omulembe, wagenda okunkyusiza omulembe. Eno ensi. Nina obujulizi bwenjobba mu maaso ebwanaamiriza. Omwoyo Omutukuvu wa Lugamba n'esijja bo bagamba olwaleero. Bwanaamiriza bannyabo ne basibu. Mbadde wiitinensi waabo. Naye nja bubawa ebiro nga bituuse. Mbadde wiitinensi waabo. Kumpi like 20 years. Mukama mwewuunyisa. Katonda mwewuunyisa kubanga ali munze aneewuunyisa nange mwewuunyisa. Olw'okukkiriza kwange neewuunyisa Katonda nange. Agamba nti ndabidde ddala alinga nze. Nze neewuunya Katonda naye yeewuunya okukkiriza kwange. Bannyabo ne bassebo olwaleero. Ekigambo kya Katonda kiri w'oli.
ndabye Katonda akola obujulizi nga bw'anaamiriza. Ndabye Katonda akola obujulizi obw'anaamiriza. Owulira obujulizi n'otya n'ogamba nange Katonda ndaba, obwedda mwentambulira. Naye ng'akoze obujulizi eno gye tuli okutuula wano mu maaso ga Kristo tetupretendinga. Eggulu likkiridde liraba, kiraawulira. Kati naawe oli mu kiro oba wamwe temunnazi. Kati gwali mu misana ali mu kugamba kati. Okitegedde nti bikwatagana. Ekigambo kiri mu amagezi gali mu kuva mu kiro gagenda mu misana. Gifuti ewaabwe misana. Canada misana. Ekitegeeza ekiro kitwambaza amagezi. Owulidde? Omusana ne gutandika okwogera n'omusana kubanga oli musana gwansi. Kati amagezi ga Katonda gagwa mu misana. Kyova olaba ensi eno buli kimu kiyonka ku kinne waakyo. Misana yonka ku kiro, kiro nayonka ku misana. Kati ewaffe bujja kuba bukya ng'ewabagifuti bukyazibu. Ensi bw'atyo bwe yagikola omutonzi w'eggulu n'ensi, agulumizibwe Katonda omulungi. Nze olwaleero nzize kusabira amagezi mu kiro kino. Mukama akuwa amagezi akagenda okuwuliza eddoboozi emisana nga misana ayogera nawe. Misana agenda kwogera paka ng'oli mu kadaali, paka ng'olera, paka ng'ozimba, paka ng'okulaakulana, paka ng'owangudde. Obuwanguzi bwe buli naawe bwajja dda buli ku nsi. Obuwanguzi bw'omukazi n'omusajja ali ku payipa empa ya bulina. Amina. Yebaziwe Mukama Yesu, yebaziwe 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 amina. Yebaziwe Kristo Yesu, yebaziwe amina. Yebaziwe Kristo Yesu, yebaziwe amina. Yebaziwe Kristo Yesu, yebaziwe amina. Agulumizibwe, asinzibwe, atenderezebwe. Eri omukazi ky'osaba kyajja dda, musajja gwe ky'osaba kyajja dda. Katonda ayagala oyimirire n'obuvumu. Katonda ayagala oyogere n'obuvumu. Katonda ayagala oyogere n'obuvumu. Misana kuwanguzi. Yesu Kristo ayagala oyogere n'obuvumu. Ekira kuwa amagezi. Akwera tupulani entuufu ey'okukwatamu okulaba ekikyo. Misana ono atutwala ku biruubirirwa bya Katonda we tukuŋŋaanyiza ne tuweza. Ono misana gw'olaba ono. My sister, my brother, ky'oyagala Katonda yakikuwadda misana akiina. Kira akikuuma. Akirabirira. Kira akuuma. Akikwasa. Ky'oyagala Katonda yakikuwadda. Banyabo ne bassebo. Wooli waliwo Kristo. Wooli waliwo Katonda. Olwaleero okkiriziganya nange Mukama akuwa obujulizi.
bw'okkiriza ali mu nze antumye gy'oli olwaleero obuukawo mu kiro kya leero akwasa ku byekisa byogenda okulaba enkya. Kabitukkiriza okwata ku ebyo. Kabyoliko era n'okkiriza obisaba ne tobikkirizanga byaddala obadde osaba naye nga tobikkirizanga bikwata. Naye kabyokkiriza bw'oti tamanyi myaka. Emyaka gyo gwagimanyi. Yalinda okkirize okuzaala, okufumbirwa. Yalinda okkirize okuzimba. Yalinda okkirize okuwonyezebwa. Yalinda okkirize okuwa ekitiibwa. Katonda n'akikola. Ensi eno eriko nnyini waayo. Nga bwe bagamba nti bizinesi ya gundi n'ensi eno eriko nnyini waayo. Nkiddemu eki? Ensi eno eriko nnyini waayo. Nga nawe bagamba nti ennyumba yange. Kati eno ensi ya Katonda n'ebigirimu byonna bibye. Ate abigabira abo abategedde ekisa kye. Omanyi nti bayita okubaawo ekiro ne wajja emisana ne bukya. Olubuto lwali lukulumyeko ng'oyagala keera ggula ddagala naye nga tebukya. Oguleka amagnesium ogayegayeko naye nga tebukya. Naye Mukama n'amala n'abukeesa. Yeebazibwe Kristo. Banyabo ne basibe. Mbadde nsaba twetegeere. Twemanyi. Waliwo Omwoyo Omutukuvu gye mpulira ky'aŋŋamba. Kyange naawe. Okompuleyininze. Olabye ng'osobeddwa. Okompuleyininze. Kyova olaba obadde olaba ebiruuto nga tebitegeerekeka. Kyeweetise ku mmeeme. Osobeddwa. Weerabye ng'eyagaanibwa. Naye misana yakukkiriza n'ekiro n'akukkiriza. Olabye nga gwe alina abalogo abangi. Naye misana gamba ki? Kiraayogera ki? Ye mmeeme ye eyogera ki? Wakkiriza ki? Wakkiriza kulogebwa balibeera bakuloga kulokiggwe. Wakkiriza kulemesebwa buli wamu bakulemese bulemesa. Eyo ensi yaabwe mwe bakulemesa. Gwokkiriza ki? Kiki kye wakkiriza kikubeereko? Wakkiriza kuloga bulozi. Tewakkiriza. Tewakkiriza muliro kufuuka muliro. Okkiriza ki mu nsi eno nga bukedde? Okkiriza ki nga buzibye? Banyabo ne basebo. Okkiriza ki mu nsi eno? Gwe wakkiriza kubeera nga okaaba bukaabi. Gwe tokkirizaako kusanyuka. Gwe tokkirizaako ky'oyagala okisabye naye obadde tokikkirizanga. Lwaki tokkiriza nti lunaabamu eruti mpegaano nga tomorrow nga yembaga yo olw'omukaaga nga kwe kwanjulako? Tokikkirizanga. Toyimiranga mu Lwakutaano nti Olwakutaano luli lukusitula ne kuyingiza mu mbaga yo. Olwakutaano olwo lugenda kuwembejjanga. Tukutuusa baaba. Tukutuusa baaba. Era bwe lunaamala okutuusa ku mbaga yo nga lugamba anatusaba kirala ne kati kino tukikoze. Olwakutaano terulidde amabega nga terukuwadde embaga yo mukazi gwe. Nga terukuyingiziza mu makaaga ag'ekitiibwa. Olwokutaano lwagalayo omukazi. Taata nzikiriza Olwokutaano luno. Lunsitule lunyingize mu Lwomukaaga. Ndaba ekitiibwa kyo ssebo.
nga nze gwe bakuŋŋaaniddeko nga bagamba kuwumba Walumi. Bw'atyo misana gwe bayita Saturday bw'agenda okujja n'ebibyo. Ayogere nnyo gy'oli, akuwambuze nnyo, akulangirireko, bagambe okuva na leero. Banyabo ne basebo abali ku Bible Empire, Omwoyo Omutukuvu ayogera gye muli, ayogera gye ndi. Kabyokkiriza twasaba naye nga tetukkiriza. Twasabanga naye nga tetukkiriza. Njagala kulinnya nnyonyi, njagala kulinnya nnyonyi. Alinnya ennyonyi abeera ne passport. Era asaba visa. Awo oba okkiriza. Sikwata passport n'ogiteeka n'ogikweka wala mu ebiwandiiko byange bino bibeera wala munnanga abaana tebabizannyirako. N'obikuba kavaali n'obikweka n'Omwoyo Omutukuvu. Oyagala kulinnya nnyonyi. Paasipooti tebasobola gikusabira ddakiika 5. Osooka n'otiikuula n'ozikubamu ne zaaka. Emmese tebanga yandiira akatabo. Ekitegeeza tewakkiriza kulinnya ennyonyi, wakkiriza kuba na paasipooti. Bibiri bya njawulo. Bw'oba oyagala okugula ettaka, noonyaayo. Nzikiriza n'olupapula ne ŋŋamba land title. Nzikiriza okuba n'ekyapa. Mu misana lya leero oba mu kiro kya leero. Nzikiriza okuba n'ekyapa. Kigenda kujja. Kubanga wakkiriza okubeekwata ku kyapa. Waliwo abakazi abatatola kukkiriza n'abasajja. Nze nzikiriza omwana nga nina omwana nga ngenda ngula obugoye. Tata nzikiriza ngenda kuzaala. Bamalayika ba Katonda bagenda kuzimba amagi gabeere ku wuliizi. Ogenda kuzaala. Okumanya nzikiriza tudde n'okuzikiriza nze nguza obugoye bw'abaala n'ababalenzi. Kubanga ku nsi eno bazaala omuwala oba omulenzi. Nguza obw'omuwala n'obw'omulenzi. Nze ngenda kuzaala omwana ow'obuwala obw'obulenzi. Nzikiriza kati. Sebo misana lyange nzikiriza kuzaala. Ekigenda okuddamu ogenda kuzaala. Banyabo ne basebo, Yesu Kristo yeebazibwe. Atenderezebwe Katonda omulungi. Bw'onokkiriza kyogenda okukkiriza kyogenda okulaba. Era okirabye. Wakkiriza nti wagaanibwa era wagaanibwa. Wakkiriza nti baakugaana. Era gwe wakkiriza nti wagaanibwa. Kyolaba olaba gaanibwa tosobola kulaba kukkirizibwa kubanga wakkirizibwa ogaanibwa. Era naawe okweyatulirako. Naye kabi onokkiriza okukkirizibwa ng'okulaba ng'oyonka kukkirizibwa. N'abo boolaba ng'abazibu bagenda kwagala kubanga wakukkiriza. Naye bw'oba wakkiriza kugaanibwa ogenda kulaba kugaanibwa emirembe n'emirembe paka bw'onokkiriza okukkirizibwa. Baako kyokkiriza gwe mulembe gw'oyagala. Baako kyokkiriza gwe mulembe gw'oyagala. Nakirya. Aleluya nampigi. Kyokkiriza gwe mulembe gw'oyagala. Baako kyokkiriza. Misana ayogera. Nogana n'okutunulayo. Munange madamu. Mbadde nkubuuzaako munnange. Excuse me. Misana atandise okwogera. Aleese bulijjo kyonoonya. Oganye okutunulayo. Olugezigezi n'olumba yaaya lukututte. Kati otandika waliwo abakazi n'abasajja abajjukira ekyali ekikye ng'akiraba neesimulako n'okwesimula bw'ati. Bannange omusajja nali mayita bannange yamuwasizza. Ate wagwagana okukkiriza misana kyagamba.
Tokkiriza okubeera boss. Obadde wakkiriza fear. Nga tokkirizanga kukuba boss. Kati kkiriza okubeera boss. Eddoboozi lyo likyusibwe libeere lya boss. Ayagala oba tayagala bagenda kuwuliriza. Atayagala agenda kuvaawo. Ono misana yogera n'obuvumu mu kukkiriza. Zikiriza okubeera boss. Ataŋŋondera oti. Yita wano. Guno mulimu gwange. Kyogenda okukkiriza Katonda bw'agenda okukulerera bw'agenda okulundira. Naye kabyokkiriza entiisa. Yo ng'emaamira. Yebaze Mukama. Naye bw'onokkiriza. Ono yakulaga eggulu mwesigwa. Kabyonokkiriza. Ng'omulembe ogwo gukyuka. Ogwo omulembe gukyuka. Ng'akyusa omulembe. Ng'aleeta omulembe gw'oyagala. Kabyonokkiriza nti abakazi bazimba ziikalina kugenda gisimba. Kabyonokkiriza nti abakazi babeera n'ebyabwe ng'obikola. Kabyonokkiriza nti kati nzikiriza obadde osaba naye nga tokkiriza obadde wayambala entiisa. Kati kikwetaagisaayo okukkiriza n'obuvumu. Kati guno mwaka gwa kuzaala ate njagala balongo. Nokkiriza n'ova mu kusaba. Wagala osaba olemeddewo osaba. Tokkiriza osaba. Akkiriza asituka nti aweereddwa. Mpeereddwa ssebo. Natambula nekyaweereddwa. Yeebazibwe Katonda waffe. Kyetaaga kukkiriza osabye. Osabye okukyusibwa naye nga tokukkirizanga. Osabye okukyusibwanga naye nga tokutoolanga. Osabye okwatako naye nga tokkirizanga kukwata. Osabye okufumbirwa. Nifyagala otokkirizanga nti we naafumbirwa bakozesa. Olyegatta. Kkiriza nti kyongenda mugenda kubaamu n'ebi. Mumunaava ebibala. Njebaleko. Omulembe gugenda kukyuka. Ogenda gukwatako. Ogenda gulega. Gugenda kubeera kubanga wagukkiriza. Bannyawo ne bassebo owulira ebigambo bino. Amaaso ga Kristo ye Bayibuli. Amaaso ga Katonda waffe kye kino ekitabo. Kati wakkiriza ennaku 7. Wakkiriza ennaku 7. Nti nga Naamani bwe yavaako ebigenge ennaku 7 nange tebinsigala. Waliwo abadde yennyika naye nga takkirizanga. Yennyika bwennyisa omusumba yayogera kanennyike. Wennyika lwaki ovaako kyaki? Ovaako kigenge ki? Gwe mukazi gwe ovaako kigenge ki? Musajja gwe ovaako kigenge ki? Naamani yakkiriza ekigambo kya musajja wa Katonda neyennyika. N'avaako ekigenge. Naye mukazi gwe ali mu kwennyika. Tumala nkya lwa 6 ate n'enkya lunaku lw'abakyala. Naye ovaako kigenge ki gwe ali mu kwennyika? Oba wennyika bwennyisibbira mupango tewakkiriza kukyusibwa mu kwennyika. Ovaako kigenge ki? Kiki ekiva ku ggwe? Mpulira eggulu litubuuza bennyika bwennyisi. Tebamanyi na kibavaako. Kigenge ki? Waliwo abantu wakkiriza, waliwo byewakkiriza n'ebiwakkiriza byonna bikaba by'amaziga. Abewaffe balogo bannange baloga nnyo bannange nze bannange baloga. Abewaffe balogo abewamu beeyise. Basobola okuba abewaffe nga balogo. Siri baawo. Nze sibamanyi na bamanya nze. Nze gyemba mba wa Kristo si balogo. Eyo sirinya nayo nze balogo. Babeereeyo n'eddogo lyabwe nze nange mbeere eno ne Kristo.
ate wewammwe kitegeeza naawe oli mulogo. Wakkiriza obulogo bwewammwe bukulembere bukwatire tooki kyova olaba ozimeera n'ebyokola kubanga abeewammwe balogo ozimeera olinga katooki akaweddemu amanda gavuludde wavulula. Kkiriza Kristo ekigambo kye nti kiramu ewuwo abeewammwe tebigenda kubaawo eri wabayitamu buyisi yali payipu wabayitamu bwe balirokoka bali kusanga eno mbulokole bali kusanga eno ng'owangudde. Wakkiriza ki? Nze nakkiriza Kristo okukola ebikulu eby'amaanyi. Mukazi gwe wakaaba n'okulimira n'abaana be wazaala mu kasendwa Katonda yakugjawo kati oli Saudi Arabia. Wakkiriza okuyita mu nnaku Katonda n'okaaba amaziga ng'okkiriza naye Mukama naawe onkirisiza obulamu n'okkiriza okukyusibwa obulamu. Walaba ng'okooye omusajja bwe yakulekeranga 50,000 ng'ayagala kulya mbuzi ng'embuzi tegula 50,000 n'okkiriza okulaba ku mulembe omulala. Era bwe walaba omulembe omulala bwe wagukkiriza kati ogamba obwana bwange wa mukazi munaku gwe babo. Wakkiriza Mukama n'akukolera omulembe kati kkiriza akolera omulembe omulala. Yakujja ku mulembe gwa 50,000 nga bakubira nga bakusaba kyennyanja ate nga 50,000 zigula mukene. Kati wakkiriza mu maziga ne wabawo ekikyuka ne leero kkiriza wabeewo ekikyuka. Baako kyokkiriza kikyuke, baako woyambala wakyuke. Banyabo ne bassebo bokkiriza Katonda akikola. Omusajja awulira agamba nange mponye okunyirira abantu ayina ekitiibwa naye awunya ne bamugamba emirundi 7 nakka. Wenyikira ki? Gwali mu kwenyika wenyikira ki? Tekiriko time naye okugamba nti kati ngenze kwenyika tumala nja naye wenyikira ki wini? Nakanja kolesite wenyikira ki? Oyina ensonga lwaki wenyika okuvaako kigenge ki? Banyabo ne bassebo wenyikira ki? Nakiriya wenyikira ki? Oli ku Bible Empire Ministries naye wenyikira ki? Oyagala kuvaako kigenge ki? Wakkiriza ki? Okunyika kuno kwenyika wakkiriza ki? Juli Kabuye kiki kyoyagala kigenge ki kive mu bulamu bwo? Amazzi ago goli mu kwenyikamu gannanyini muyinza w'ebintu byonna. Yeebazibwe Katonda asinzibwe oyo. Omusajja bwe yamala okwenyika emirundi 7 n'avaayo n'agulumiza Katonda n'alaba okusaasirwa nga kuli ku ye kumeruse ku ye. Kyokkiriza kyeki? Wakkiriza gaaniwa oba wakkiriza kukkirizibwa? Olw'ekkiriza okukkirizibwa okwagalibwa ugenda kwagalibwa. Kkiriza nti omulembe gw'otuuseeko teguliiko ddogo. Mulimu abakazi abawangudde, waliwo abasajja abawangudde. Gundi bamuzaala ku kyalo ekyo nti ye bamuzaala awo mweyo famire nti ye we yava nga ye wanjawulo mu bbo alina kye yakkiriza. Yakkiriza enjawulo ku ye, kkiriza enjawulo ku ggwe. Amiina. Baako kyokkiriza osaba ne tokkiriza. Mulokole osaba Katonda ne tokkiriza nga kikubaako. Yagamba nti munaawolanga amawanga so temwewolenga. Wakkiriza okuwola amawanga.
mukazi gwe musajja gwe wakkiriza okuwola amawanga wakkiriza okuwola amawanga mukama akwambaze akukyusiza omulembe wakkiriza okubeera ettabaaza emulisiza abalala olw'ekisa kya Katonda naye ogenda okwekanga nga gwe tolina bimala wakkiriza ebimala bibeerewo wakkiriza ebimala okubeera naawe banyabo ne bassebo misana ayogera eri abakazi n'abasajja munange misana ayogera obudde obukya bwogera ate bwogera n'abakazi n'abasajja ffenna bali wano ku Bible Empire misana ayogera tuli mu Zabbuli 19 olunyiri olusooka eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda eggulu kabyolirabako bwoti yali kulese ng'olaba kumpi naye yakkiriza olabe ekitiibwa kye yakkiriza olabe ekitiibwa kye God bless you mukazi gwa sharinga Bible Empire Ministries God bless you akulaga ekitiibwa kye nga kiri ku ggwe nga kimeruka mu ggwe mukama akukyusiza omulembe olwaleero ogenda kufuna meaning gye tusabira wiiki eno mukama okukyusiza omulembe obeeko omulembe gw'ovaamu obeeko omulembe gw'oleka amiina eggulu lyogera ekitiibwa kya Katonda n'ebbanga libuulira emirimu gy'emikono gye ebyo by'olaba mw'oli omusana gugamba ebigambo omusana gugamba toli munaku gugamba omusana toli munaku eyatutonda mwesigwa agaba obugagga omusana gugamba omusana toli munaku tebakuyita namabanja tebakuyita semabanja omusana gwogera toli mulwadde oli mulamu oli wangaala omusana gwogera nga gugamba ebigambo omusana kubanga oli musana eggulu bwe litugamba oli musana omusana gugamba omusana tokaaba oli muwanguzi kati gwe n'obanga olera kukaaba n'otawuliza musana kye kugamba aleluya wuliriza omusana bye gwogera bibyo gwogera eri omusana ogwatondebwa eggulu yebazibwe Kristo Yesu omusana gugamba omusana nansereko waliwo omusana ogugamba nti oli muwanguzi naye nga gwe tokkirizaga buwanguzi weeteekako limiti omusana gukulaba nga oyina byonna ng'oyamba n'abalala omusana gwe gulaba tusanise okulaba Mama Teresa omusana gukulaba ng'oli business woman ow'ekika ekyawaggulu kubanga omusana gwogera naawe eyo abatonda ali omu oli muganda wa musana onamulisa ukumulisa Mama Teresa pite wano kati tukwate wano gugamba munange nekwatako nkulagira ensonga waki bangamba nkumulisize guli ku menti kumulisiza na kukuza by'olina okulya omusana bwe gwogera yebazibwe Kristo Yesu eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire bw'obeera mu musana be proud langirira mbanyabo ne bassebo nina essanyu okutegeeza kyobadde olabanga ekikuyigganya singa kyakutwala dda naye omusana agukuba ne gugamba ddayo naawe eva ku muweereza wa Mukama omusana agukuba ne gwokya yebazibwe Katonda w'abakazi abanoonyeza Kristo ne bagenda wala mu buziba ne bajja mu buziba abakazi abo n'abasajja labira wala ekisa kya Katonda
essaawa eno eri mu kuvuga yo teyeesiba ng'ekukyusiza olunaku ng'ekukyusiza ekiro kati ekiro kifunemu banyabo ne basebo Yesu yeebazibwe atenderezebwe Katonda omulungi ali ku Bible Empire wenna. Twakola endagaano wano ku Bible Empire awala baagirabira naye Omwoyo Mutukuvu teyeerabira ng'akoze endagaano nti essaawa 4:3 mu mmeka essaawa 4:35 eggulu lyali ginyweza ekiro buli wanaatuuka bwoti omulabe wagenda kunamanga omuliro gumwoki buli wezinaawera ng'essaawa ezo buli ekyakkwata kigenda kusiriira ogenda kuwangula. Eyo endagaano tetwagikola na mwana wansi buli eyalumba obulamu bwo buli wezinaawera nga zino zigenda kuwera ng'owangula. Twakola endagaano ne Katonda wabeewo omukazi akola endagaano emisana ey'obuwanguzi wabeewo omusajja akola endagaano emisana ey'okulaba Katonda wabeewo omusajja akola endagaano ne Katonda ey'ekiro. Tikuguno omulundi naayogerezanga obuvumu nze nzize kusabira mukazi n'omusajja ntumiddwa nannyini kiro nkusabire ekiro kya leero essaala eryemu bweti Katonda akukyusiza omulembe waliwo omulembe gw'oluddemu waliwo omulembe gw'oluddemu naye nga munnange ekiro atuuka n'akomawo n'akunoonya misana gundi yagiza ate emisana nti munnange bw'ate wabadde nti wiiki bannange n'omwezi akukutte n'omwaka ng'ali kyekimu. Kati mulembe ki gw'oyagala Mukama akukyusiza ekiro kya leero? Banyabo ne bassebo mulembe ki gw'oyagala Kristo akukyusiza ekiro kya leero? Ezo message si za gundi za Patrick Muliira gw'olaba wano naye message za Mukama Katonda era awulire emmeme wandiise. Mulembe ki Mukama gw'oyagala akukyusiza ekiro kya leero? Maama wange mulembe ki gw'oyagala Kristo akukyusize emisana osanyukenga n'ekiro osanyukenga? Mulembe ki? Ekigambo kyali ekigambo Mukama akukyusiza omulembe. Owulire nga misana ng'ayogera kira akuwenga ekikompe ky'amagezi. Mulembe ki ogwo? Ekisa kya Katonda w'okirabira wano kigazi. Waliwo omulembe ti Omwoyo Mutukuvu bwe yakka ne boogeza obuvumu nga Mukama akulinze bulinzi kwogeza buvumu ne wekkiririzaamu. Misana yakulinda dde oyogeza obuvumu okwate ku by'oyagala. Kiro yakulinda dde oyogeza obuvumu. Ekiro okwatenga peni owandiikenga mu magezi enkeera ate otiikinge nga misana kikoze kubanga watudde. Bannyabo ne bassebo mumpulirize bulungi muwulize omutonzi w'eggulu n'ensi oyo atuma ekigambo kino ekituwonya ffenna. Bannyabo ne bassebo Katonda yatusumulula dda gwe weesibye. Bw'aba akyakulaga emisana n'ekiro yakusumulula dda gwe weemimyudde nnatti.
Wenfudde enkoko gye batadde ku muguwa bw'ogisumula ssaawa 11 esigala mu kifo. Nakulira Masaka Nnunda. Enkoko bw'ogisiba n'ogisumula ssaawa 11 teyagala kuvaawo awo. Erowooza ekyali nsibe. Kati waliwo abakazi n'abasajja Kristo yakusumulula dda naye gwe wasigala weesibye. Mujye baliko bannyabo ne basiba. Olwaleero mulungi okkiriza okufuna omulimu. Oyinza okuba okusaba naye nga tokukkiriza. Nze nzikiriza abakazi balina obujulizi ku Bible Empire. Okutuuka olwokutaano olujja ogenda kuba olina omulimu. Nze nzikiriza ali munze akkiriza ekiro kya leero nti ogenda kuba n'omulimu era ekyatiikinze. Kati gwe alina okukkiriza okukwatako naye nze ali munze akkiriza. Kati ayagala mukwatagane. Abakazi bazze ku Bible Empire banyabo ne bassebo. Si yange. Nze ndi mukozi mu nnimiro. Si ya mukyala muliira mukozi mu nnimiro. Banyabo ne bassebo. Mbabuulidde olwaleero ali ku Bible Empire. Waliwo obujulizi bwe ngenda okuwa ne bannannyini baabo nja kubaleeta. Naye nga bwanaamiriza mbabuulidde. Kikuwulidde olwaleero. Okkiriza ki? Nja baleeta emabega wa kamera nga ntya Katonda ali mu ggulu. Batuule emabega wa kamera bawe obujulizi. Ojja togenda kutya Katonda. Naye njagala kikubeeko. Togezanga n'ogamba Allah akolera abo nanga ankolera. Okkiriza olwaleero Mukama akole ebyewuunyo gy'oli. Okkiriza okulaba Katonda wo omutonzi w'eggulu n'ensi. Abakazi n'abasajja bagamba gundi nange zibandoga balabika bandoga. Wakkiriza okulogebwa. Tewakkirizibwa kusumululwa. Wajinamyalo. Tewakkiriza kusumululwa. Osaba waki? Wakina otogenda mu ssabo. Nanti bakuloga. Eno mu Kristo tewaliyo ddogo. Ffe bwe twajja eno twasumululwa tuli baweereza ba Kristo. Oli byamuddira dda mu kifuba. Aleebuukana na bibyo byakusindikira. Bw'oba okyakkirizibwa kulogebwa fulumamu ogirozannya va ku Bible Empire. Naye bw'oba okkiriza ayanukuza omuliro wiikaale. Bw'oba okkiriza ayanukuza omuliro agenda gwanukuza buli koona. Takwokeramu nno. Naye bw'oba okkiriza ayanukuza omuliro gutokota kati gwaka. Baako kyokkiriza. Nimali akkiriza kwogera kati. Agala temujja kunjogerako nze nzikiriza okwogera. Oba nze ndi wangula ddi wulira mukazi gwe. Osaana kuba nga Mukatoliki. Tebakuba ku wano ng'okyusa n'olulala nga bakuwa. Wano bakuba mpola ne bakuba nnyo. Ddemu amagezi. Oba nze ndi wangula musumba. Eyakutonda tawanguza. Nga tukuba nga Mukatoliki.
lwaki kkiriza obuwanguzi Mukama abugaba kkiriza okufuuka omuliro gw'eggulu ogenda kuba muliro nze ndi muliro banyabo ne bassebo Katonda akamwa kange namugamba kafuule muliro n'omuntu okundabako nze ndi muliro nze kati njina natandise n'okuyinaayina bwe nti ntambula nnyinaayina eyanjogerako ekibi andabajje laba ono oyo atanzija mu kamwa ke nga buli wanjogerako nga yeruma kambe kasajja anaagenda okuddamu amagezi nga buli lunaku yeruma eyakulemesa okulaba Katonda wo nze munnange ensaba ya Kamulali enaku zino mwagala kulaba nga mmeze envi Katonda wange mwesigwa ndaze ekiro omulabe wange si yakindaze ono andaze ekiro njogera gyali taata mpa amagezi agalwana mpa amagezi agalwana ssebo mpa amagezi agawangula olutalo mpa amagezi ssebo mwaŋŋange ampulire nti tutawaana kola ndagaano mu ssaawa nti nagikola ssaawa mmeka nti ssaawa 4:35 bwe zinaayitangawo omulaba we wanaakikombangako nti webale Yesu. Have faith in God. Ensi gy'olimu si yo, si yajjajjaawo ow'ebudaadiri, si yajjajjaawo ow'ebudaadiri, si ya Mukama Katonda naawe oli wuwe. Yakulaba ng'oli muyabayaba teyakwasa ku mutima gwe, kubanga omutima gugwe agaleka kangutereka mu muteresi gwe nkulaba okusalawo okwo. Bamenye emitima baakakumenya singa okyayinawo kiggwe nga bakumenye mutima n'obupapajjo wabugaba. Abakazi nga mugaba mitima, nkuwadde omutima gwange. Abalala mwina n'ebiwowongolo emitima mwagigaba. N'ekyo wa Katonda kye yakwekesako wakigabira gundi nkuwadde omutima gwange, tozanyisanga omutima gwange. Ekyo wa Katonda kye yakuwa wakigaba, kyova olaba yakikweka. Abalala mwina kiwowongolo omutima waguleka bagunywesa mwenge gulina masabu. Nga wagaba mutima katusaba ajjukidde ng'agugabye. Nga wagaba mutima ng'ogabye omutima mu butaliimu ng'oli mwangu gwe. Ogabye omutima. Abakazi bagaba omutima n'abasajja. Olwaleero weetunulemu bbayiza we okuwola omutima gye waguleka. Wagaba omutima kati osaba. Ogamba waliwo abantu aboogera bwe bati lusumba nsaba nempulira byensaba birinawo bikoona ne bitta bikoonawo maama. Omutima wagugaba tewagugabira bali eri bagwendesa. Nze kankubuulire Ssentongo owuliriza nkwesigisiza omutima gwange but don't disappointinganga. Yakudisappointinga dda nga wamuwa omutima, yayagala mukwano gwo, ate munnange wagenda okaaba tewagujjaayo, n'ogwa ku matini n'ogumwesigisa matini wamuwa akawujjo ka mutima kubanga wali ogulesewa Ssentongo. Wagugaba misana oba wagugaba kiro. Wakola ndagaano ya musaayi. Wagaba omutima omanyi wagugaba. Wagaba omutima ate ng'okola ndagaano ya musaayi nekigendera ddala.
Wakaba omutima nga n'okwegatta weegazi. Kwadde omutima gwange. Be weegatta nabo waba wadde omutima gwo. Wagugaba mu misana oba kiro mu bintu ebyo. Eiza misana oba kiro. N'ogaba omutima. Kati Katonda alina kukyusiza mulembe. Naano n'omutima gwe gye wagugaba. N'akukyusiza omulembe nnyabo ssebo ali ku Bible Empire. Omanyi tukola ebintu nga tetumanyi kye tukola kitulya kigenge. Kati wennyika olw'ekigendererwa. Kubanga omutima wagugaba. Tokulaakulana ssente zikuyita mu ngalo. Kubanga omutima gwe wagugabira musamize. Buli obanga agenda okufumbirwa, ogenda okuwulira ng'olota Neriko. Neriko ye yasigaza omutima. Neriko yasigaza omutima gwo. Mwali mu ndagaano ya musaayi n'omuwa omutima. Kati buli woba ogenda ogiraba oti olabawo omusajja ng'agira nti nalose taata w'abaana bwe nazaalamu abaana babiri nga nkwatidde ejjambiya. Nati wamuwa omutima. Bwe wavaayo omutima tewagujjaayo. Tewafukamira maaso ga Katonda akuwa omutima. Oli mu bufumbo naye bano omuyita gundi. Kyolaba wano ekikutte omutima gw'olina we waguleka. Tuli mu mulembe Mukama atukyusiza omulembe. Akumye omutima gwaffe. Kyova olaba waliwo abantu webala omwoyo omutukuvu omulungamye. Waliwo abantu nga bw'osaba ennyatira oluuto obubi. Because your heart tolinayo wagigaba. Twebaza Katonda olw'ekiro kya leero. Tumuddiza ekitiibwa. Eri abaagaba emitima n'abataagigaba. Tuddiza Kristo ekitiibwa. Olabye okoze bingi naye nga bigaana. Tuli mu kwennyika bannyabo ne baseba ku Bible Empire kwa yakatwegattako. Tuli mu kwennyika kubanga ffe abaagala ekisa. Si kika kiri wamu kyonna ekisiyo. Gwe wekka bw'oti omu bw'oti. Gwayagala ekisa kya Katonda. Gwe bw'oba oyagala relationship empya olooto oli bikadde. Olooto olina obusajja butudde okunywa malwa ate bagamba gundi anywa malwa kati. Twagala namulaba. Etwala omutima gwo. Akulenjeza ku kyalo. Niwakubadde afumbirwa gundi. Oyo ali mukyala wange. Omutima gwe nze mbulina. Yansigalamu kasajja ka ku kyalo. Kambala Lugabire. Lugabire wetuukidde okutuuka ku musajja oyo. Yasigaza omutima gwo. Kati byokola byonna olaba birwana biriwo ebiti. Mukama mulungi. Yesu Kristo yeebazibwa nnyabo ne bassebo. Olwaleero naye mani yennyika emirundi 7. Naawe abadde tennyikangako ne Bible Empire wennyike. Wennyike. Mukama akuggyeko ekigenga ate akuddiza omutima gwo. Leero wennyike. Sawuya wennyike. Wennyike nga wennyikira nsonga eri Katonda wo. Wennyike nga wennyikira nsonga. Kristo abeeko kyakola mu ggwe. Enjiri eno. Kiro. Olunyiri lwa 3 oba olwokubiri. Omusana gugamba ebigambo omusana. N'ekiro kiraga amagezi ekiro. Kiraga amagezi ekiro munnange. Ekiro kino kyolaba. Kati saawa zino oli kiro kubanga oli mu kiro. Kikulaga amagezi. Kindaga amagezi. Weetagayo amagezi. Ekyokudda mu misana ng'oli muwanguzi. Ky'oyagala okimanyi. Omulembe gw'oyagala ogumanyi.
ekiwoluddemu okimanyi banyabo ne bassebo ensi ya Katonda si yaffe. Nze nkubuulira nnyawo ne ssebo gwaloga. Katonda ekisa kyataddeko ampadde okumutegeera. Ayatuza akamwa kange eri omulabi. Yatugamba tuli self service. Kyetusiba ku nsi nga neggulu bwe lityo. Ku nsi wano bwe tuyita omuliro nga gutonnya. Bwe tuyita omuliro nga gutonnya. Bwe tukuba enduulu nti kuba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde. Kuba enduulu wala. Lwaki ejja omuliro gw'eggulu kwokya ennyumba ya sitaani? Tukuba enduulu ne tugamba enduulu ennyumba ya sitaani eyidde. Kuba enduulu wala. Ngejja omuliro gw'eggulu nga gwokya. Tukikola tumininga kubanga omutonzi waffe mulamu yatuwa obuyinza. Nze musumba ndiko okugaanibwa. Sente zimpita mu ngalo zikuyita muyaawa. Zikuyita muyaawa. Sente zikuyita mu ngalo ziyita muyaawa. Tukubuulire. Tugambe. Zikuyita muyaawa. Eno. Mama sente zikuyita muzaawe engalo ezo. Sente zimpita mu ngalo ze musumba sikuŋŋanyiza wadde sente nze. Zikuyita muyaawa. Enkya service y'abakyala. Enkya lunaku lw'abakyala ku Bible Empire Ministries. Nga tumala ennaku 7 ez'okuvaako ekigenge. Jangu ku Bible Empire mukazi gwe. Tukkirize Katonda ajjewo ekigenge kibadde kyakwata. Tomorrow. Enkya lunaku lw'abakyala ku Bible Empire. Banonyeza Katonda. Tugenda kuyimirira ku lw'omukazi akkiriza Katonda. Ekigenge kigenda kuta. Ogenda kulaba meaning y'ekiro n'emisana. Amina. Enkya Women's Day ku Bible Empire Ministries. Tugenda kwegayirira Katonda. Mukama agenda kukyusa ebiro. Amina. Twebasa Katonda. Tusinza Katonda. Omulungi Yesu. Weebala olw'ekiro kino okoze ebikulu okoze ebyakisa eri omukazi n'omusajja. Tukusinza omukazi oyo awulidde omwoyo kyagamba ekkanisa. Omusajja oyo awulidde omwoyo kyagamba ekkanisa. Weebala omwoyo omutukuvu tukuddiza ekitiibwa n'amatenga kubanga okikoze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Omukono gwa Katonda gukujje ku levu gukutwale ku levu. Otegeere nnyo omwoyo kyagamba ekkanisa. Omwoyo kyagamba ekkanisa kibeere ettabaazayo neyange mu linnya lya Yesu. Kwagaliza ekiro ekirungi eky'obuwanguzi mu mannya g'omwoyo mutukuvu. Mu musaayi gwa Kristo Yesu mwe nkulese nange mwendi ddala ne famire yange. Omulungi Yesu abeere naawe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. May God bless you. Akwagala ennyo akuwa ebirungi eby'ensi eno. Akufuula omuliro mu nsi eno. Akukyusiza omulembe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. God bless you. God bless you. Have a wonderful night. Wetegeere, wemanye, wezuule. Misana n'ekiro guye mukwano gwasinga. Bw'ona ogondera misana n'ekiro ogenda kuba olabye Katonda. God bless you. Mbaagala nnyo. Mukama abanjagalire abampeera ebirungi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Katonda akole ebikulu eby'amaanyi. Haleluya. N'ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu kw'omwoyo omutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe ekitaggwaawo. Amiina era amiina. God bless you. Baagala nnyo olw'ekisa kya Katonda. Tujja okuleba n'enkya kale Women's Day. Don't forget tomorrow lunaku lw'abakyala. Enkya lunaku lw'abakyala. Bassebo enkya katumirye n'omukyala. Ekigenge kikutuke. Mukama akyuse omulembe. Enkya tuyimirye n'omukyala. Katonda omulungi omwesiga omwoyo mutukuvu bw'ayogera aba amaze okukikonamu. Enkya tugenda kuyimirira ku lw'omukazi.
omukazi agenda kujulira Katonda. Omukazi agenda kujulira Katonda. Bagala nnyo ekisa kya Katonda. Abanjagalira omulungi Yesu.